Wama soko veko yo kasasiro wa mefu gambo INRA. Soko uli estole ya chino. Echitundu tundu chabi. Cheba ita Godfather. Echali nyaje gava. Chija jiwulira. Hey, na Uganda. Tola banti obadola ba video zange. Nyambe no tojiitako. Ate guminkiriza ojimaleyo. Egenda kunyumira. Egenda kuwa necho okuyiga. Teri kubya politics leero bye mwayita politics. Oba bye muyita ebyobufuzi nedda. Ene eri kubulamu bwa bulijjo. Ng'erimu maama wange anzaalira ddala. Erimu na kino kyolaba ekitundutundu kya B kye muyita Godfather. Ene emboozi gye ngenda okunyumiza ku mwami ono bya ddala abasinga mwabiraba. Bino simbu obanga story gye tubadde tuwulira eyayibulake mukasa ng'ate nayo ntuufu naye neeno ntuufu n'obujulizi mbulina. Muna Uganda kino ekitundutundu kya B mu kusooka nali nkiwa obudde naye olw'ekisa Katonda kye yanteekako n'ekyo Katonda kye yanfuula nendaba nga sikyali level za kino ekitundutundu kya B kye mulaba ekikubiddwa enkuba. Kakati ekitundutundu kya B kino munnange nina story yakyo ate nga ntuufu ya ddala. Era bannange sitaani alina ettima ate sitaani yeegulumiza waafuna emitwe mwatuula ekikula kino bannange alaga obuyinza bwe ne yeegulumiza n'olowooleza ddala mu bulamu bwo munnange nti sitaani gyali era w'amaanyi. Naye sitaani agenda n'atuula ku kitundutundu kya B kino bannaye ne yeegulumiza. Mu kusooka kyajja ne kirimba abantu bakiyita spiritualist bannange n'entya. Mu butuufu nga kigenda ne kyogera ebyobuwangwa n'olowooza oba kibirina kaayidi oba amayembe gatuula mu kyo mu byaddala eby'ennono bitiibwa. Yadde Katonda abisinga amaanyi naye era bitiibwa. Ate olulimi lutonzi omuntu nga yalukozesezza. Ekisajja kyagenda ne kikola vidiyo nga ne wooba gw'otya. Kigenda kikola vidiyo nga njagala kutambula. Kufulumamu mu Kenya ebiseera ebyo nali nsinziranga mu Kenya nga nzoganya we nnyingira Uganda. Ekisajja kikola gundi vidiyo. Baana mwe natya. Okumanya natya. Tolaba nti ndeekaana nali nzirazira mu bantu bafulufiga mbaddamu. Vidiyo eyo yantiisa nasirika. Naye mu kiro ne nkwata essimu ne sindikira maama wange anzaala message. Ne musindikira ne vidiyo nga woowulira wano audio zengenda okupuleyingira. Ne ngamba maama ekisajja kino kisamize. Ne tubadde tukaayana mu byobufuzi naye kigenze ne kikola vidiyo entiisizaamu. Maama yiyo giwulire. Maama ng'awulira vidiyo. Naye kansooke mbazannyira akatambi kano. Owulire vidiyo gye yakola. Then nkuzannyire n'eddoboozi lyange ne maama. Owulire reply ya vidiyo eno kyekyaliwo. Sooka owulire akatambi kano Godfather ke yakola ke nkunyumiza. Then owulire ne story gyeraga. Kano ko kamaleeyo tuulo kalire kashealingireko munno. Saawa ya kulabisa kitundutundu kya B kino wulira. Ngenda kusiranya abantu bano mu lujjudde enseera bireka abantu basatu. Saamokanya Lumbuye Fred ne Patricia Sewungu ettaala ebagibweko mufune ekizikiza. Ekitangala kibagibweko mudde mu kizikiza. Saamokanya mwanvuma bingi nnyo ne munkonjera bingi nnyo ne mumpayiriza bingi nnyo nga mugamba nayogera ku Bobi Wine. Nasose bawangulira ku ttaka kati mbatwala mu bbanga. Wansimba wanguliddeyo. Saamokanya obulamu bwonna
ojja kutuuka okufa nga toyina adde ejjiiko mu bulamu esenenva oba esena sukaali. Mu bulamu bwo tolibeerako na kikyo. Mu bulamu bwo buli woova tojja kuddawo. Buli kifo ky'oligendamu tolirabayo mukisa. Ensi ejja kukuzingazinga ekwetooloole ekuzingeko ekufunyire mu kibatu. Oteerebwa mu kkomera ery'obulamu ng'oli ku nsi n'osibwa mu kkomera. Ensi n'ekusiba. Toliddamu kulaba kitangaala ye wayiti oyo gw'olaba emabega kikugibweko obeere mu nzikiza. Ye black oli gw'olaba ku mukono gwange ogwa ddyo. Saamookanya obulamu bwo bwonna toliddamu kulaba ku ssanyu eririyo. Byonna ajja kubikola naye ensi ejja kutuuka ekizuule ky'amazima waliwo ekikyamu. Emirimu gyali gifudde, bizinesi zange zifudde, buli kyange kyonoonese, mpeebuuse, buli kimu kiri mu kunzigwako. Sente zange ziri mu kufa, okufa kwennyini. Emirimu gyange gyonna giri mu kufa, okufa kuyitirivu. Ensonga zange ssebo lwaki ebintu byonna bifa? Okumanya nabikola. Wallahi n'okutambula natambula. Ng'Omuganda. Natambula abaami ba Kasolya abaami b'amagombolola nabalaba mpaka ku baami b'obusolya. Era Ssaabasajja Kabaka anaagaana buganyi kusiima naye nga nze nabalaba. Owulidde sitaani we yeegulumiza ku kitundutundu kya bbi kino. Kati awo we natiira. Maama oluvannyuma lw'owulira oddi yeeyo, jjukira maama wange mukazi musabi. Wulira ebigambo bye yanziramu n'essaala gye yasindika eri ekitundutundu kya bbi kino. Omala olaba vidiyo eyo ntandise okukola, tujja kuddamu twekubireko ekiro. Yeeyita Godfather, mbu bamuyita Godfather, yeeyita Godfather. Muwulidde bulungi Sami, praise muwulidde. Naye oyo asaaga tamanyi Katonda gwe tulina. Muwulidde bulungi. Oyo yeeyita Katonda ne yeeyita Kitaffe ali mu ggulu n'ayagala okwenkanankana ne Katonda mu linnya erya Yesu Omunnazaaleesi, Katonda w'amawanga gonna, Katonda w'ensozi. Bayibuli egamba nti Katonda tebamugattikako kintu kirala, Katonda yeemalirira. Bw'aba yeeyise Katonda ow'oku nsi, mpozi nga wa ku nsi wa misambwa, naye ataliko wa misambwa tumanyi Katonda omu yekka ali waggulu. Naye ffe tetusasula kibi ku kibi. Owulidde? Saamu nkugamba ebintu bino mwana wange. Yeebale kwogera, yeebale kulanya. Naye nkiwa nti wa myezi 9, naawe oli wa mwezi 9. Bw'aba ayagala okusikiriza banne okutuuka awo kale kakikole, naye mu byonna yeebale kubanga tetulina kyamukola ye Katonda w'oku nsi. Kati yalina obulamu bwammwe obusembayo, naye yeebale kubanga ye Katonda ow'oku nsi. Oba wa mu ggulu simanyi. Naye kiki eŋŋamba? Sirika Katonda akulwanira entalo zo. Tomuddiza. Tomuddiza Saamu, tobeera na musiru, sirika wowaasirikidde. Bw'abanga byebyo byayogedde mbiwulidde bulungi. Obwedda ayogera n'ayogera abawaddeyo abantu simanyi 3, n'agamba simanyi muli ku Bobi Wine muvuma, simanyi mukola mutya. Buli kimu byonna mbiwulidde. Naye we tuba tulwana olutalo olw'omwoyo tetuddiza maaso ku maaso. Mbadde nsaba osirike, nze nnyingire mu lutalo, nze ntandike. Anti ye Katonda, ye amanya ye Katonda. Kati waba ye Katonda, katubiisanye obwenyi. Nze bwe ndaba Saamu ekituufu sirika. Please sirika. Bimeka Mukama byakuwangulidde. Kati ate oyo yaani? Kasita ombuulidde, nze kantandike. Katonda wange gwe ntuma mulamu, si mufu.
bameka abazze wano bameka abawangudde entalo zaabwe sirika kati gwe sirika nze olutalo lw'ennaana lwa mwoyo tozaayo kwantu konna tozaayo agenda okuzaayo waali agambye mbu abawangudde ku ttaka kati agenda bawangula mu bbanga kaakati waba abawangudde ku ttaka mu linnya erya Yesu Omunnazaalesi Katonda mwesigwa Katonda mulamu keraawo okuvuma omuntu tekeraawo okwerwanira entalo leka Katonda akulwanire kola ebikuyamba kola ebikutaasa Mukama akweka obulamu bwo Katonda ayinza ebintu byonna oyo akutambulirako okutuusa ekiseera ekyo ky'obaddewo byakukangakanga mbu simanyi kuwangudde wansi ku ttaka awo kati asigaza mu bbanga kale akuwangule tulabe naye mu linnya erya Yesu olwaleero tozaayo kintu leka Mukama akulwanire ku ssaala eziri wano leka Mukama akulwanire tozaayo kintu kyonna toweeraliikirira totya guma Amina mami Amina webale Saala mukwano tekyamalira nga nkwata mmotoka nga nnyingira Uganda ne muganda wange Robert ne ngamba sigenda kutambula nsi yonna nga sisimbuse waka ewali maama eyanzaala natuuka kiro nga mbinnyonnyola maama nga ngamba tova na mu mmotoka toyingira mu nju kansooke nkowoole Katonda nga we namukowoola muleeba nga nkusindika maama nga akwata passport zange nga wogenda olaba vidiyo eno maama nga atukwata ng'asabira emmotoka mwe tutambulira ng'akwata passport mwalimu ne kawaadi omwo aka comedy ng'akakwata akawanika maama ng'asukuma Saala nga faya baganda bange ennyonyi ze n'akalinnya ngenda kuteerako wano buteezi vidiyo n'ebifaananyi obale kookoowe airport kwe naakagwa sizimanyi nafuna omulimu ogumpa emirembe mbaamu n'akasente yadde si kangi ng'omuvubuka nsobola okwetuusaako kyemba njagadde ensi zentambula gwe buli nnyonyi gy'ondabako nti nninnye manyamba ku bizinensi kyova olaba siina nsi mwentuula kino ekitundutundu kya byo bakyandoga kuzunga nsi nga we kigambye bannange kyandoga bulungi ddamu ondoge kuba njagala ntambula ensi zonna omwaka guno osanga nange n'abaako oba n'asingako riki n'ensingako y'omuwala eyazirambula zonna bana ekintu kyannangirirako omukisa muganda wange tewali we nali ntuuse ne bangoba nze ate asoma saamu waabwe simanyi Luzungu nsula mu bazungu abazungu banjalira obuliri abazungu bandeetera emmere abazungu bandabirira abazungu tutambula nabo abazungu banvuga mu nnyonyi abazungu bakola buli kimu bannange ndi abazungu neebaka n'abazungu tulya n'abazungu bannaye eddayo mu misambwa gyewammwe spiritualist simanyi spiritualist oyongeremu maama nze ne Yudaaya ali eri afukamira amavivi ku ttaka asabira omwana omukazi yasimbula Saala wabula mbwaggwe weebale ne Saala ya maama nali sigifunangako okuva olwo okumanya omukazi yasinziira mu Saala gwe buli nsi mwoli nsuubira ogenda kundaba kuba omulimu gwe nafuna era gwakutambula era nga maliriza akatambi kano njagala kuteekawo vidiyo nga ndaga ekitundutundu kya bbi kino nti ebiseera bitono nnyo kumpi buli mwezi mpama mu bbanga
era nakwatiddeyo ka video mu nnyonyi emu nga mpama nga njagala kulaga nti toweeyibaalo ojja kubeeyo gy'ozungira mu nsozi esimanyi onoonya mataka biwanga akugweko kuba mba mpita ayita mu bbanga nga ngenda mu nsi ez'enjawulo. Video yiye esembayo bane ndi mu nnyonyi mpama spiritualist weebale nnyo weebalire ddala weebale ologa ne nanzaala tatudde nange kennyini Katonda eyaggulawo obumooli yabuggula naggula ebituli bino omuyita kazambi buli wamu ne mu mpataanya z'oluggi ogwanga omukisa guyitamu n'omwezi guno ninako wendaga njala nakuddayo ko side z'ekkata eyo kulaba ku Robert njala kuddayo ko Dubai nina ensi ze njagala okutambula awo bane weebali na zino zoolaba zino ezitambula zino nsi ekyandoga bulungi baganda bange tandika okuba eyo nnyonyi eva mu nsindala egwa mu nsindala gyeva sijedda n'eyo nnyonyi gyeva sijedda gyolaba eyo nayo nnyonyi muganda wange n'eno nnyonyi wano nno ntuddeko ne mu VIP tuvuddewo eno nayo nnyonyi ndala muganda wange n'eno nnyonyi ndala olwo giraba ndowooza eno nayo nnyonyi ndala n'eno nayo nnyonyi ndala airport za njawulo n'ensi za njawulo n'eno eno nayo nnyonyi ndala ndowooza ogiraba eno nayo nnyonyi ndala ate eno yo yampoomera eno gy'olaba nali ndagawala eno yo yampoomera yamala essaawa oba nga 4 mu bbanga 5 nensikirizibwa ngende mpameko ne mutoyi wulira nga mpama ndi mu nnyonyi mpama wulira obugambo bwe naba wammwe mupameeko mu nnyonyi nja pama Godfather ku mutwe ng'oli eyo mu bisozi byeyo mulinya boda ne taxi wulira nga mpama nayo manyi muli bakujjukiza wano ndi mutoyi ya nnyonyi ndi mu bbanga neeyamba muwenga nnyo omuntu ekitiibwa apama mu nnyonyi buli mwezi oba buli mwaka ng'alina okupamako mu nnyonyi ey'enjawulo mumuwe ekitiibwa bannange tubeegayiridde byonna bye mukola bantu bangi mwatuuka gye mwatuuka mwalinnya ennyonyi essuubi temulina liddamu kulinnya ennyonyi mugenda kuddamu girinnya olusi mudda wamu nyefuti omuntu nsi ku nsi nnyonyi ku nnyonyi airport ku airport kati wano ndi mutoyi ya nnyonyi ndala eno ya Europe mpama juzi napama mu Qatar Airways buli nnyonyi ezisinga nzipamyemu blo kukubiriza si kyangu Katonda wakuwanga ennyonyi togifuluma nga togenzeeko mu ttooyi n'olirakisinga weggalirayo n'osooka owuliriza nuga kati oba bigwempama oba waayitamu agwa mu nsi ki bintu bingi n'ofuna ebirowoozo eby'enjawulo no matter why oba ki naye gendako mu ttooyi ey'ennyonyi erabika bweti gituulemu ye ne ttooyi y'ennyonyi abaana mu bagambe nti Sami enzigi zaggulwawo apama mu nnyonyi kumpi buli mwezi buli mwaka alina okubaako ennyonyi gy'apamamu banaye si kyangu olaba weggalira mu katoyireti k'ewaka ne bakukompona nga tofuluma ne kati ndi mu bbanga mu bwengula bw'ensi mpama